nga sinalanda nga yajja okusaba eryato njagala muntu agingire omusajja eyeyita headmaster wa Kisubi eyeyita brother deodati aganyira ye brother deodati aganyira abere ku video eno yono mukuru njagala abere ku video nsakala abuleko yoyo mukuru njagala abere ku video eno nga sina jitandika kubanga njagala buli muntu mugamba atagimwa omuntu abereko njagala muntu agigira mukuru gobaita Addison Okero ye warden wasomere eno njagala warden abere ku video eno ajibereko bwe maro kubera oyo abereko njagala muhoze laga abere ku video eno muhoze laga muhoze kanyirupama abakola babo tabukira muhoze kanyistan I don't care about that but I need you to be here to watch this video until the end njagala mutegere njagala kusoka bategeza ndi nafuna information ekwatagana ku nsonga eze somero nunge nakuzo mwezi nya omwezi ogwo kubiri nensoka nensilika gently nga njagala nsoke ndabe obusiru bwa brothono headmaster wa HM akulya smack entegera ye eyetya nga njagala kumanya ani amukozesa akolera ani ebyafaayo biri bitya kikya akozesa na bali abamukozesa of course nenjagala manye kikya agenda okukola asobola okukola enkola y'ekintu ekikulu oba agenda siriwala of course nali manye agenda siriwala kiyakoze kati kandu batandikire ku ntono mutegere information efumyura na kuzomwezi ya bili mulumu nze information ya lifuna ngina kuzomwezi nya omwezi ogwokubiri nengisirikira nenga linda kotota chikenga tuna chikene nyandusu kati information eise ku mutimbagano yonna ku social media ku Facebook ku Twitter ne ba state agents si bonna abadde baji promote zino gitambuza yonna nfu olugendo olutuufu lulu no era mutegeere ba state mafias abakulya state bakulya muhozi abali ku Twitter abadde batambuza ebintu byonna njagala ne mwami mawobe Nobert mawobe abere ku video eyo era njagala bagamba bati nga ntandika video ekintu kya Twitter diversion bye muddo lwa esimayi bakutte munyagwa mugati gwa bata diversion agende state agent mabe babirizi state agent iyo nayo diversion agende ekintu ekirala nsiba mbagamba bwana Uganda bannakabala mutere mufune ku magezi awuna ku lumu mutegeera abantu bemudiringana bwanyekera